naku zine kumi zisembe mu Ramadhan abakita mabasingo kuwanjagira Allah okubagerera ebyetaago byabwe kyokka nga waliwo abantu abatamanyi kusaba nga wano Sheikh Sulaiman Khalid Sseguja abalaga engeri omukkiriza gy'ateekedde okwegayiramu omutonzi we olwo n'ayanukulwa. Tusaba Allah subhanahu wataala naye okusaba abantu bagwana ng'abasiraamu bamanye engeri gyetusaba Allah subhanahu wataala. Allah atugamba baada billahi mina shaitaani rajim era aya eno yajja egoberera aya ezo ezakusiiba nti idha saalaka ibaadi anni abaddu bange banaabakubuuzizza ebinfaako fa inni qarib ndi kumpi nnyo ujibu daawata daa'i idha da'aani nyanukula okusaba kw'omusabi yenna naye bw'abanga ansabye. Kiba kitegeeza nti Allah yateekawo condition ng'ayagala omuntu amusaba abeerenga condition ezo alina okuzifulfiringa. Allah yasaba obukwakkulizo nga buno kwasinziira okwanukula omuddu we abaamusabye nga emu ku zo Allah subhanahu wa ta'ala yatuka yamala n'agitubuulira n'agamba nti falyastajibuli abantu bwe baagala mbanukule mu ebyo bye bansabye nabo bateekwa buteekwa okubeera nga banyanukula mu ebyo bye mbagamba. Yisa bulungi bantu banno oba oyanukudde Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yatutonda mu nsi eno ng'ayagala tumusinze ma khalaktu ljinna wal insa illa liyabuduni saatonda magege n'abantu okujjako binsinze lidhalika naawe beera ng'osinza Allah subhanahu wataala. Omusabi yenna ategedde okuba omukkiriza nga yeesigamira Allah we mu buli nsonga. Kondishoni eyokubiri Allah gyateerawo yagamba nti walyuminu bi ate abantu benayanukula bateekwa kubala nga banzikiriza nze nti nze nteekwa okubanukula era buli kimu kyesigamirwa ku nze. Kati bw'oba ogenda okusaba Allah subhanahu wataala olina okubeera nga omukkiriza. Wabula omukkiriza ateteekeddwa kwobisibwa eri abo abatali bakkiriza abalina ebingi. Sabiri mithali alatakkiriza mwenge ate okisanga nga omuntu agutunda agaggawaddi okusinga abasiraamu abakeera ku makya ne basaba oba bannaddiini. Ekyo tukiddamu bwe tuti nti Allah subhanahu wataala atugamba mu Qur'an baadhu billahi mina shaitaani rajim nti Allahu allazi a'ata kulla shay'in khalakahu thumma hadaa katonda yuyo eyakola buli kintu kyonna kyonna eyawa buli kintu kyonna kyonna oluvannyuma lw'okukitonda n'akiteekawo yakiruŋŋamya eri ebintu ebyo ebigenda okigasa. Kati ekisa kya Allah subhanahu wataala ku nsi kibuna. Omubaka mu hadithi ezimu yakkaatiriza okusaba ng'entabiro y'okusinza Allah. Addua mukhul ibada okusaba Allah subhanahu wataala bwe bwongo bw'okusinza Allah subhanahu wataala. Yadde ng'olulimi oluwarabu lwelulimi olutongole tusizizaamu Allah omukkiriza asobola okusaba Allah mu lulimi lwe lwategeera. Osobola bulungi nnyo okukozesa olulimi lwo Oluganda lw'omanyi n'osaba Allah subhanahu wataala n'osabira banno. Ndi Sharif Sebunya ku Rabukere TV 1 agataliko mutuntu.